Zensonga za Ryan Skini ne Bobi Wine bananga omuliro go muyitirivu okuzamba mbiina maasa wo Pasita Bugingo ayina kyatugamba munnaage ne Suzan Makula mugamba mutya mwasiibye mutya kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo n'omugipe like era nesaba gwe wina mukwano atanaba kusubscribinga wano ku Suvi News nti mukwano subscribinga era onyigenemu notification bell sigenda kulwisa munnange kyajja ekituli yavaayo n'atugamba nti mulaba abantu befubefuula mbu baagala Ryan Skini naye mwagalwa shi lwa Bobi Wine naye olunaku lugenda kukyalumu Ryan Skini agenda kukola akasonga katono nnyonnyo bonna bagenda mwefuulira munnange kyajja ekituli wakola bubi okutuva ku maaso waalibeddewo n'olaba ebigambo ebiwayogera ssaawa zino nti munnange byonna nga we wabyogera era webiri ababadde mikwano gya Ryan Skini ate kati ssaawa zino be bamusabula okufaako ofi bannaake aho mitawaana myerero omwami n'omukyala bano Susan Makula ne Pasita Bugingo balina ate ekigambo kye batuliisaamuko ekitontono mbadde nsaba tukiwulirize ate tweyongereyo mu maaso n'amawulire gaffe bannaake omwami n'omukyala anti mukyaki lekaleka bannaake tewali agaana naye kampe ku bujulizi buli suuti gy'olaba nnyambadde musaala gwa Susan tagula mmere waka naye nange siddangamuggula ngoye kasita omusaala gugwayo nze mbeera eno mu kamooli nga ninze engatta empya mazima gennyini tulindirire mukama nange mulindiridde emyaka mingi omwana gwe nazaala aweza 17 mu November so kitegeeza waliwo emyaka 17 naye mukama kye yateesa okuba kibeera oba myaka ki oba myezi ki olina mulindirira bulindirizi era nzikiriza nawe mbulamu bwo kijja kutuukirira gwe kuŋŋaana genda maaso na kumusaba togwamu maanyi aboogera bagenda kwogera naye abasinga baba baagala kujja mu lugendo stay focused byebyo ate munnange ebigambo bya mukama ebiwoomu ennyo okuzaama ebasobodde okutuusaako omwami n'omukyala so munnange gwe wenawena gumiikiriza naddala Susan Makula atugumiza n'atugamba ye yatandika okusaba nga yaakazaala omwana we sookolabe afunye ku ssanyu ng'omwana we katuyina okumpi muki kumpi kati saawa zino omuvubuka mukulu so munnange gwe wena abadde asaba ng'oweddemu amaanyi aguma bugumbi saawa zonna ekiseera ky'ekituufu kijja manya mukama takeera ate takeerewa wabula akolera mu kiseera ekyo kyalaba nti kati ekiseera kyo kikoze ki kituuse ye munnange omubandana sikyaddeeja ng'agenda kubalumya emitwe ng'agenda batakuza emitwe kambateere kubona buvidiyo katono nnyonnyo munnange nga ye ate alumbye buto abakibiina kya North Quarter de n'omukulembeze waabwe Bobi Wine ye munnange agambye talina n'omu gwe yayita kumwagala ekisooka yeereeta yekka banaake kambateereko buvidiyo bana basajja mwana ate mwana nabo balinga abagamba ate mwana nze bwenali nomuntu gwe nagamba mwana amaso kumpandikire ku nyumba mwana abakuleta bakusangane nyimba sakuleta dindako kati kanze ku side endala mwana nabagako nonze nava mu fire base kuba mbafala mwaka katate kumanyira bo manyi kuba labisa ushitagira mwana tano nze Bobi Wine jasinze mwagabo agazinga mugeto tula munange webanza mpamuke mpisa mwate muzulya nyochi banda usegedde yamani nekati mwana walozi ne mbwaze zinene mwana zimwetolode zinene zirowo zambu tano nze nange ndi top yamani gabi yenkoze byenkoze mbikoze nze kamwana yamani ebanga yembadde kati jasi njogera kunze nganze alieni ebanga yembaddewo sikola nkolo imba mu fire record izi ekitegedde kikola nkokulaba na muntu wa firebase yenna nambatekedde labisa kubanga kubanze ndi muyimbi ebiseera ebisinga kati kale uganda erina ekintu ekigiri mumutwe yo kyerina mu mutwe ndowooza uganda bagigamba buli muyimbi alina okubanga ali wansi wa nuupu si wekiri era Uganda ne bagigamba nti Bobi Wine tasobya era kati Uganda nemanya nti nno kati alieni nno tumunoonyeza tumukwatira ne katumuteeke waneeno kati tuveeyo tugambe bugambe nti Bobi Wine yakoze
alineza chene mvula chini wechi tumunangi nze budi omu mule meredde wachitakedde kubanga aba federation imbale meredde wakatakedde yo federation na ya, kari tutuwali gambe tutuwali ila wamu kari na ina yo na yoba nemeredde oba mbale meredde oba kati neno jimba dendoza ateje ni neno jimba dendoza muna jene ukubide doza na bo na yoba mbale meredde wakatakedde kati sofa sigenda kati kale nesigenda sigenda kuwakanya chendi kwa singa mvayo nineti kula ko chendi chitegeza nja kubanga wakanyiza Katonda lwaki ndi kino kubanga nkozi chitegeza kaya tenze sigenda kusala lanka zange ate wasi nja kwe siriwaza nga ate ndi mugezi chitegeza bwena manya nti nkusinga magezi nja kuchikula ganti nomuna ino nkuzi nkusinga machi nkusinga magezi chitegeza yes yeah. Na yeye nicho ya chisigenda kukola nze nino muna ya nize ndibo ni anirule mze bulo mumu le merede wakateke dde nze ndibo ni ate siwa nze siwa nsiwa mtu ye na mwana nze ndi wansi wange tano nze bulo mumu le merede na tsoka nini mida hawa sa jaba tv na tsoka nini mida hawa promoter na tsoka na maulire ni mele dawa maulire na tsoka nini mida na tsoka nini mida abayimbi benyini nyini bo bali uloza nina uyu munaye tuli ba family emu nabo ne toka ne mbale merira ne ngamba ndoza kale ka beko ne okubira ka mbere ko wano mine fulo omuntu wa bulijjo ningenze okulaba kyale kana cho chiganye okitegeera ne cho kyale kachiganye kati ndoza kati kanfuke serebo wadala atofuke wafuka ah ojo tsiri serebo.